Enyumba ya Mukama nkwegayiridde totuula bweru waayo. Nonyayo ekanisa eyogera olirimu lwotegeera. Nonyayo ekanisa etasulika kigambo. Nonya ekanisa etajja kuwunzikiranga mu manepaasi oba mu waletiyo. Nonya ekanisa eryowa omwoyo. Look for a church that nourishes your spirit, your soul, your body, your mind. Don't quit. Ebyo sitani abyagala. Era abantu bangi bagamba, polisi yeetaagisa. Etteeka lyeetaagisa. Obufere n'obubbi bususe mu church. Obufere n'obubbi bubeera mu church. Kayisali tayisa teeka. Akwata abafere n'ababbi ng'ayisa mu teeka eriri mu constitution. Naye bwe kituuka okuba nti Mukama kimusinye nga kimutuuse kino kyakola yabyekolera. Bayibuli egamba nti yabikola atya? Marko 11:15. Awo ne batuuka Yerusalemu n'ayingira mu yeekaalu, gamba ayingidde. N'asooka okugoba abaali batunda n'abagulira mu yeekaalu agoba. Era abatunda nammwe abaamanyira okugula nga betwogera ebyamazima temuwulira, mugenda kufa. Kye bayita okugoba si kya kusaaga. Waliwo okugoba ne bakufulumya, ne waliwo okugoba ne bakuggyawo bujja. Katonda agoba bubi. Tetwetaaga teeka. Obanga ekkanisa evunze, tuyite Katonda je agobe. Ne bwabanga ffe bateeka okugoba, agobe, asimbe ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde. Omulimu gw'ekkanisa eyonoonese Mukama yagwekolera. Wabaawo abamwegayirira ayingire mu nsonga. N'ayingira mu yeekaalu n'asooka okugoba abaali batunda n'abagulira mu yeekaalu. N'avuunika emmeeza z'abawanyisa effeeza n'entebe z'abo abaali batunda amayiba. N'ataganya muntu okuyisa ekibya mu yeekaalu. N'ayigiriza lwero 17. Kuyigiriza kwe kukomyawo sanite mu church, si mateeka ga nsi.